Abe Yerusalemu mwabawala be Yerusalemu ngawe mazekederi ng'amagigi ga Solomani temuntunuulira kubanga ndi muddugavu naye ndi mulungi kuba omusana gunjokyezza n'abaana bammange bansunguwalira bannange lwa buddugavu naye ndi mulungi temuntunuulira lwa buddugavu bwange mwabawala be Yerusalemu kuba omusana gunjokezza ndi mulungi ndi muddugavu naye ndi mulungi. Musiri omutyaba Oluganda. Amina. Nsanyusa nnyo okubalaba. Mwebale okujja okusinza Mukama. Sabbiiti eyayita olw'abagenyi baffe abatukyalidde twali nga tusoma ekitabo ekisinga obukulu mu nsi oba mu Bayibuli. Twasanga nti mu Bayibuli eriyo ekitabo ekimu ekisinga ebitabo byonna ebiri mu Bayibuli muno. Era ne tusanga nti ekitabo ekyo bakituma erinnya oluyimba olusinga ennyimba zonna obulungi, The Song of Songs. Ne tusanga nti Omwoyo Mutukuvu yawandiikisa ekitabo kino n'akiwandiika in a prophetic drama ng'akozesa olulimi olukusike, olulimi olusinga obuzibu okutegeera. Era ne tusanga nti kyamala emyaka kumpi 3,000 ng'abantu bonna mu nsi tebakitegeera. Naye ng'Omwoyo Mutukuvu yali akigenderedde kubanga ekiseera ky'okutegeera kyali tekinaba kutuuka. Ekiseera bwe kyatuuka ne tutegeezebwa nti wayiseewo emyaka 17 ng'ekitabo kino Song of Songs Mukama amaze okujjako akabikako n'agamba nti buli omu akitegeere kubanga ebiseera byakyo bikoze eki? Ebiseera bituuse eby'okukitegeera. Kubanga kikwata oba kyogera ku kwagala kwa Kristo, ku kwagala kwa Katonda okusinga obulungi eri ekkanisa ye. Tekyogera ku bigambo bya kwagalana wakati w'omwami n'omukyala oba boyfriend and girlfriend. Kikwata ku kkanisa ya Kristo n'okwagala kwalina n'okwagala kwelina eri Kristo eyaginunula. Yatugamba nti kyawandiikibwa as a drama oba ng'omuzannyo ne kiteekebwa mu butundutundu nti fe okukitegeera tulina okuddayo tukwate ebyafaayo bya history tutegeere olulimi olwakozesebwa Oluyonaani okutegeera ekitabo ekyo. Abasinga obutakitegeera mu nsi ate nga bakakensa mu kusoma Bayibuli kyava butamanya byafaayo bya Bayibuli, butategeera ate ekkanisa eriwa ekkanisa ekitabo kino gye kyogerako. Kakati twakitandikako sabbiiti eyayita ne tukwata ku Act 1 akatundu akasooka mu scenery oba scene esooka. Tetwakoleka nnyo bwaze olwaleero. Ne tugamba nti akatundu ako akasooka mu Act 1 Scene 1 twasanga omugole oba ekkanisa. Wosanga omugole kiba kitegeeza kanisa. Wosanga awasa omugole kiba kitegeeza oyo Katonda eyaginunula. Nga theme yaffe egamba nti awasa omugole akola ki? Ajja. The bridegroom is coming. Nti ebiseera bye tulimu bye biseera eby'okulindirira oyo awasa omugole. Mu katundu kali akasooka twalaba ekkanisa nga yettanira ng'erina okwagala muli muyo Katonda eyagitonda kubanga olw'ekibi yali emuvuddeko. Ekibi kyaleetera ekkanisa okuva eyo eyagitonda Katonda n'emuvaako nedda ku musajja omulala yagireetera okwonoona oba another husband, a different husband, atali omutuufu.
ekanisa mu nnyiriri ezisooka ennya ng'erina okwagala ng'esaba Kristo oyo agenda okugiwasa okugibula agizzeeyo eri Katonda eyagitonda ng'ekanisa egamba how I desire that he would kiss me. Ne tusanga nti olulimi olukozesebwa awo mu Bayibuli si lulimi literal, si lulimi lwogamba nti lwero ebigambo biri as they should be. No, that is ebigambo ebyo biwandiikibwa mu lulimi Oluyonaani oba Hebrew language nga lukozesa poetic language, a hidden language, in figures, in impressions, mu bifaananyi by'olina okunoonyereza mu Bayibuli. Ng'ebifaananyi ebyo gwe tojja kumala ganoonyereza oteekemu ekifaananyi nga bw'oyagala. Olina okugenda Bayibuli nga bw'ekugamba, nga bw'ekulagira. Bayibuli yatugamba nti tulina principles, hermeneutic principles, amateeka ge tulina okugondera bwe tuba nga tutaputa oba nga tunyonyola Bayibuli. Twasangayo amateeka ng'ana ge tukozesa oba ge tugenderako. Twasangayo etteeka limu ligamba nti Bayibuli bw'oba oyagala okukitegeera, soma wano katono na wali kaki akanyiriri ku kaki kyakuta kuki kwegamba togamba nti oluyina olwo sirutegedde nolwekyo Bayibuli bannange Bayibuli nzibu ngivuddeko. No, soma wano katono wali katono, kubanga Bayibuli yenyonyola. It is its own interpreter. Tojja kuleeta bibyo byolowooza mu kanisa yammwe, tojja kuleeta bibyo byewasoma mu college, ojja kugenda Bayibuli yokka ekumala nga tolina na bitabo by'abantu abalala. It is sufficient to explain itself. Amen. The Bible and the Bible alone. Amen. Teweetaaga reverend, teweetaaga pastor, teweetaaga bishop, teweetaaga pope akugambe kiki ekituufu ekiruddawa mu Bayibuli. Katonda yagiwandiikisa ng'amanyi it is in a simple plain language. Bw'oba oyagala nga mu butuufu osaayo nnyo omwoyo ojja kugikola ki? Ojja kugitegeera. You will understand it. Ne tugamba nti ate eyo principle nti Bayibuli enyiriri zigenda ne zeetooloola ku ziki ku zinaazo, a spiral principle, nti olunyiriri lwetooloola ng'ate ne ludda eno ne lukomawo ne ludda eno, oluusi ne bawandiika wano ekintu ate ne bawandiika ekirala wano. Bw'okutegeera kino olina ate okusoma ku kiki ku kino ne kikuwa omusana, kino tekikola ki kyekyogerako. So ebyo byonna ne tubiraba. Twagenda okuva mu nnyiriri ezisooka ezo ennya in the Song of Songs nga tulabye nti ekanisa yali yeetalira Mukama agitabaganye ne Katonda, nti ate ennyiriri ezo zaali zituyigiriza the principles, the basic fundamental principles of salvation. Nti ennyiriri ezo ennya zikwata ku kutabaganya oba atonement, okuzza Yesu Kristo okuzza ekanisa eri oyo yali eyagitonda. Ne tusoma nti mu nnyiriri ezo in that atonement zikwata ku musalaba e Gologotha. Kristo wali ku musalaba yakola ki? Yasasula ebbanja n'agula ekanisa ye. N'akola ki? N'agula ekanisa ye, n'asasula ebintu, kubanga ekanisa ye ye mugole. Mu kanisa yaffe tumanyi nti omuwala ng'omusiimye ogende w'abazadde n'okola ki? N'obagamba nti bannange omuwala mukoze eki? Mumumpe. Ne batuula ne basala kale tukkiriza naye leeta akasiimo abaki? Abazadde. Ne kibeera official nti oyo bamukoze eki? Bamukuwadde omukole ki? Omutwale. Ne Kristo bw'ati bwe yalina okukola ajje agule ekanisa, kubanga ekanisa yali eriko ebbanja ng'ekintu olunyiriri lwali lugamba nti buli ayonoona asaanye akole ki? Afe. Ng'ekanisa erina okusasula ebbanja ly'ebibi byakola ki? Byeyakola. Kristo n'agamba nti nze kangende nsasule ebbanja lyaki? Ly'ekanisa, ngitwale ngifuule omugole wange. Kakati ku musalaba e Gologotha ne tugamba nti the Song of Songs, that's where it begins. It begins at the cross, Calvary, Gologotha. Ekanisa ekitabo ekyo kwe kitandikira. Ne tulaba nga ekanisa egamba nti mpalula nsembeza. Kristo ng'addamu n'agigamba nti nange bwe ndikola ki? Ndikola ki? Ndiwalira abantu bonna ne mbatwala eri ani? Eri nze, eri Katonda. Ne tulaba nti bw'amala okuwanikibwa ku musalaba kiki ekyakolebwa?
omugole n'agamba nti ndi musanyufu nnyo kubanga kabaka akoze eki anyingiriza ludda wa mu bisenge kwegamba ne tulaba nti kuva ku musalaba yesu bwamala okuva ku musalaba n'agenda mu ggulu yatwala ekkanisa nominary n'agitwala mu maki mu linnya n'agiwa n'agiraga n'agimulika eri kitaffe n'agamba nti ekkanisa ngikoze eki ekkanisa ngiguze tugikomezaawo. Pawulo n'alyoka agamba nti wadde tuli ku nsi kuno tetuli bansi, wadde tuli kuno tetuli baki tetuli bansi ffe. Songa obusongisi nga bwegamba nti kabaka ntutte n'antwala luddawa mu bisenge bye. Omuwandiisi omukulu mu kitabo ekyo mu bayibuli ate n'alyoka awandiika bw'ati. Abefeso tukayo tulabe. Abefeso Ephesians chapter 2 verse 16 and 19. Paulo n'alyoka awandiika okukunyonyola kali k'otategedde kunga kiki kyagamba nti kabaka anyingiziza mu bisenge. What does it mean? Paulo n'alyoka supplying answer bw'agamba bw'ati. Alina bayibuli ey'Oluganda asome. Ephesians chapter 2 verse 16 and 17. Bwemba temutuuseeyo nja kusoma. Agambye atya oyo atuuse. 16 agamba bw'ati. Era alyoka atabaganye bombi eri Katonda mu mubiri gumu olw'omusalaba. Kiki ekireeta okutabaganya? Kiki ekireeta okutabaganya? Olw'omuki? Olw'omusalaba. Kakati bw'amala okutabaganya abantu ku musalaba, what comes next? Kiki ekyaddirira? Genda maama. Weyattira obulabe ku gwo. Najja n'ababuulira enjiri ey'emirembe mmwe abaali ewala n'emirembe abali okumpi. 19. Kubanga ku bw'oyo ffembi tulina okusembera kwaffe eri kitaffe mu mwoyo gumu. Kale bwe mutyo temukyali bannaggwanga n'abayisirayiri. Njagala akukasema nga bakwadde akazindaalo. Be alert, gentlemen. Okay? Wa akazindaalo. Sorry. Kale soma n'eddoboozi ery'omwangu katofaayo. Kale bwe mutyo abanayamba omusumba amusemberanga mu maaso nemulyoka mumuyamba bulungi. Wakazindaalo nyabo bajjangu otwerewana. Okay? Olyola 19 lwetwagala nandibadde nalusomye edda naye nani tugamba bwe luti. Kale bwe mutyo. Kale bwe mutyo temukyali bannaggwanga. Agenda mu maaso. Kale bwe mutyo temukyali bannaggwanga n'abayise, naye muli ba kika kimu n'abatukuvu era bamu mu nnyumba ya Katonda. Wuliriza, muli bamu mu nnyumba y'ani? Song of Songs gyagambye nti kabaka anyingiziza ludda wa mu bisenge bye. Tuli ku nsi kuno naye amannya gaffe ebifaananyi byaffe biri mu nnyumba y'ani? Ya Katonda mu ggulu. Ekitabo kye kitugamba wadde ensi ekunyiga netubonyabonya netukaabya netufiirwa netubonaabona netubula emirimu, bayibuli egamba nti mwe temukyali bannaggwanga, muli citizens abatuuze mu nnyumba y'ani? Mu nnyumba ya Mukama mu ggulu. Amiina booluganda. Enaku ekuliko gisuule busuuzi. Twagamba nti obulamu obw'omukristaayo obutuufu obw'ennaku zino is a festive mood. Bulamu bwakola ki? Bwakusanyuka. Ebitunyiga wadde bingi mu nsi naye ffe tumanyi nti Mukama Kristo Katonda ku musalaba ebyaffe yasasula ebbanja n'akola ki? N'amalayo ebyaffe. Tulinda bulinzi awasa omugole akole ki? Ajje atwale omugole we.
kakati awo bwe twaleka ekkanisa ng'eri musabire ekitalo kubanga eyagiwasa yasasula ebbanja n'amala byonna. Those are the 4 verses mwabataaliwo. Kakati bwe tuva mu nnyiriri ezo ennya nga tuzimazeeko tutandika sin eyokubiri nga tukyali mu kikolwa ekisooka act 1 sin number 2. Kakati gye tuyingiddemu akansuubire nti abayamba ku musumba bateese those descriptions up already. Kakati katulabe what follows next. Ng'ekkanisa emaze okuyingira mu ssanyu lino, Yesu avudde ku musalaba agenze mu ggulu, naye alese ekkanisa agigambye atya, mugende mukole ki? Mugende mukole ki? Mubuulire enjiri mu nsi yonna, mubabatize nga mubayigiriza bye nakola ki? Bimeka byonna. Laba nange ndina baani nammwe emirembe n'emiki. Bw'amala okubagamba bw'atyo ate n'abagamba nti mulindeeko. Yabagamba nti mugende ate n'abagamba nti mukole ki? Mulindeeko. Omanye ekizibu ekiri mu nsi muno, ebintu okwonooneka ennyo lw'abantu abaagala okugenda mu bintu by'ekkanisa naye nga tebakoze eki? Tebalinzeeko. N'abagamba nti mulindeeko because something is going to happen. Kiki ekigenda okubaawo? N'abagamba nti nange ndisaba Taata abaweereza omuki? Omwoyo omutukuvu omubeezi. Lwaki yali alina okubaweereza omwoyo omutukuvu omubeezi? Kubanga bwe bakulonda ofuuka omuweereza, kiki ekiririra? Mumaze okulonda abakozi mugambe nti omwaka guno so and so and so and so bagenda okuweereza, kiki ekiririra? Okubakola ki? Okubasabira. Ne mulyoka muyita omusumba n'abayimiriza wano n'abateekako emikono, consecrating them. Nti kakati tubanaazizza, tubawadde amaanyi ag'omwoyo omutukuvu, mugende mukole ki? Muweereze. Naye kanisa nga tenafuluma kugenda kuweereza, yali erina okuteekebwako emikono gyali, emikono gya Katonda, to be consecrated for the service. Kakati ne balindako. Era after enaku meka zaali meka 4, omwoyo omutukuvu n'akola ki? Najja. Omwoyo omutukuvu bw'ajja ne bafuluma ng'envuumuulo zotulabangako mu nsi, ne bayuuguumya ensi yonna. 1,000 ne bakyuka, 2,000, 3,000, omutwalo mulamba, buli lunaku ensi yonna negamba nti bannange kiki ekituuse kuno. Kubanga ekkanisa ya Mukama yali etandise omulimu gw'okukumbula ng'ezimba obwakabaka bwani? Ng'ezimba obwakabaka bwa Katonda. Emyaka 2 ejjaddirira ng'ekkanisa y'amaanyi, ng'ekkanisa ebuulira, it was conquering everything and anything. Amen. Endwadde, abazibe, buli muntu yenna alina ekizibu eby'omwoyo n'eby'omubiri, ng'ekkanisa ebikola ki? Ng'ekkanisa ebimalawo, ng'erina amaanyi. Era country upon country ng'abantu bakyuka ne bayingira ekisibo kya Mukama after that reconciliation. Era singa osomye mu Revelation chapter 2 ojja kusangayo ekkanisa eya Ephesus. Ekkanisa eyo eya Ephesus Mukama n'agamba nti jangu nkulage. Ne ndyoka ndaba omuntu atudde ku mbalaasi eya white, n'agiriko enjeru, n'agiriko ng'akola ki? Akola omulimu gwa kuwangula. Embalaasi eya white, that is the early church. N'okuwangula okwo kwali kuwangula nga bakozesa ekigambo kyani? Ekigambo kya Mukama, nga bawangula ensi, nga babuulira ensi. Oluvannyuma lw'ebyo n'aga ti jangu nkulaga ate. N'amulaga embalaasi ey'okubiri eya red. Eya kyenvu? Red. Emyufu, sorry. Emyufu. Ng'emyufu white. White yali etegeeza the purity of the church, the purity of the doctrine. Bwe baali babuulira Katonda Kristo bwe baali naye nga bwe yabakola ki? Nga bwe yabayigiriza. Ng'ebigambo byonna babijjukira, ng'ebigambo byonna babiraba, ng'ebyawandiikibwa scrolls nga weeziri, nga bazisoma, nga bagenda bawangula. Naye Bayibuli negamba nti jangu ate nkulage
embalasi eyaki Myufu. no emyufu embalasi emyufu mu prophecy mu bunabbi red means death persecution kubonyabonya nakukola ki nakutta oluvannyuma lw'emyaka ebibiri ekanisa yatandika okubonyabonyezebwa n'abakkiriza siruvannyuma lw'emyaka bibiri kutandikirawo mu myaka 10-15 that period of 200 years ejasooka kwali kutta nakuzikiriza bani abakola bino amaanyi g'abafuzi amaanyi g'abawakanya abayudaaya amaanyi g'abo bonna abatagala kristo nga bakola mulimu gwa kuyigganya abakkiriza n'alyoka amugamba kakati jangu ate nkulaga embalasi ekolaki eddako n'amulaga embalasi eyaki eya bulaaka katuzijukire esooka yali yakala ki ya white eddirira red eddirira ya black white symbolizing the purity of the church ekanisa yatandika nga nungi nnyo ng'erina amaanyi nga doctrines zonna nsengejje nga kristo bweyakola ki bwezireka ku nsi bwebanga yakatandika bweti abatajagala ne bajja persecution and killing of believers and of teachers and of apostles ne batandika okubayigganya bamala okubayigganya n'okubatta ate the third horse the black horse neyingirawo black mu bunabbi kitegeeza apostasy enjigiriza enkyamu enjigiriza embi ne zitandika okuyingira mu kanisa bwe ziyingira mu kanisa ne zoonoona amazima ne zoonoona enjigiriza ya bayibuli ne zoonoona buli kimu kyonna katonda kristo kye yali ayigiriza ng'akyali ku nsi n'abatume bye baawandiika kakati woolabidde omukyalo ono ekanisa ono omukyalo representing ekanisa woomulabidde ng'ajja ng'agamba nti bannange abawala ba yerusaalemu temukola ki temuntunuulira ne mwewuunya kubanga ndi muki kubanga ndi muddugavu kakati obulungi bw'ekitabo kino nga bwe twagamba nti kyawandiikibwa in a superlative language olulimi bwekikozesa bwe lusinga ennimi zonna okunnyonnyola okusinga okuli mu bayibuli kwonna okusanga mu kitabo kino song of songs lwakuba nti bw'osomamu revelation ojja kulabayo embalaasi weewaawo naye the details of what happened does not come up except when you go to the Song of Songs to find out what happened. Kakati bwe tugenda mu kitabo kino ne tulyoka tufuna details what exactly happened. Lwaki omugole agamba nti tetumutunuulira mwennyamivu ali mu kukaaba ali mu maziga bannange wadde mundaba nti ndi muddugavu nkyali ntya nkyali mulungi n'alyoka atuweereza ensonga fact number 1 omusana gwakola ki gwanjokya fact number 2 abaana baani bammange bankwatibwa obuki obujja obusungu singa ogenzeko wansi tagenzeeyo agamba ne banfuula omukuumi w'emiti w'emizaabibu gyabwe naye gyange saagikola ki omulimu gw'okukuuma guno n'omusana nga gunjokya bye byanfuula omuki jjukira nti ekanisa yekola ki yeyogera what church is talking ekanisa eneyogera yeriruddawa the early church of course ng'ekula kakati katudde nawo ku scene number 2 ku kazanyo kano ak'obunabbi akali mu bayibuli muno katudde ku scene number 2 tujja kugitandikira ku lunyiriri olwokutano n'olwomukaaga naye there is a technical problem there ng'otuusayo woots abantu webabulira kakati that technical problem a spindle principle nenja okusooka okubanyonyolako katutuukeyo mutuuseyo bayibuli ezammwe muzirina nze nina ey'oluzungu n'ey'oluganda wano naye kambatwale ku lunyiriri olwokutaano singa obadde ne bayibuli nga yo ng'ogyesiga if you are going to be studying and understanding this Bible you must use your pen oteekwa okukozesa pen yo owandike mu bayibuli yo otherwise you don't understand kakati ku lunyiriri olwokunaateekawo line that sin is over that is sin number 1 kirya ku lwokutaano ng'otuuse mu sin number 2 kakati
wuliriza bulungi wuliriza bulungi sin number 2 akatundu kanako okuzanya katundu kana akasooka naye akokubiri kali mu lunyiriri olw'omukaaga olwokutaano ndubuuse tunulayo bulungi mu lunyiriri olw'omukaaga second part maama gyasomye otuusayo maama second part verse 6 abaana bammange abaana bammange bansunguwalira banfuula omukuumi w'ensuku ez'emizabbibu naye olusuku lwange nze saalukuuma katutandikirawo that is sin number 2 kakati bwe tumala okunyonyola akantu ako katonotono ate tujja kudda wabu tufunayo sin number 3 the spiral humanitic principle nti yo bayibuli ekozeemu bweti ate ategeera nasigala nga takoze eki bayibuli neegamba nti abo baleke balyoke babisome baleme okubitegeera bagwe nga bakoze eki bulambira abategeera babo bakole eki bategeere bayibuli bwe ekanisa ng'emaze okutondebwawo ng'omutonzi agenze mu ggulu ng'alese aganye abaana be abamukkiriza abaali bajjumbidde ekigambo kye n'abagamba nti kakati mmwe mbafudde abavubi b'abaki abavubi b'abantu abaana bammange bebaluwa ate basunguwalira ani ono ayogera ate maama waabwe azaala babiri bano yani opapula mulina mupendizi mulina era mutunulayo bulungi abaana bammange bansunguwalira who is mange gwe basunguwalira yani ate bamusunguwalira bebaluwa tulole mu kuyiga oba oyigira wano kyaki oba oyigira wabweru oba owuliriza muwuliriza just pay attention. Wuliriza ebintu bisatu oba bibiri byenjera okwogera. Act is act number 1, act yesooka. Sin is sin number 2. What is the setting? The setting is Jerusalem. What is the time? The time is AD 34. Akanyirira awo wetuli kati awo wenyini awo. Jerusalem AD 34. What happened there? My mother's children. Mu mwaka ogwo AD 34 abayudaaya baasalawo nti ffe tetujja kukola mulimu gwani gwa Mukama. Tuguganye. Bakikola batya? Bakwata ababuulizi ba Mukama, bannabbi ba Mukama, ne bakwata abayigizi ba Mukama, ne bakwata abakkiriza Kristo, ne batandika okubakola ki? Okubatta n'okubakuba amaki? Amayinja. Mu mwaka ogwo gwennyini AD 34 bakwata amayinja ne bagakubani Stephen ne bamutta. Stephen ne bamutta. Ekikolwa ekyo kyali kitegeeza ki? What did that mean precisely? Kwegamba kiki ekyabaleetera okutta omusajja ono omubulizi wa Mukama? Ekanisa bwe yali etandika abaali bajjumbidde abaaliwo abayamba Yesu n'okwetika omusalaba gwe tebaali Bayudaaya era baali mu lukwe olw'okumutta baali baki? Baali Bayudaaya. Tebaamumanya ye bakyalira, tebaamumanya n'abayigiriza tebaamumanya, baali basuubira Katonda yennyini omusajja omulungi ow'ekitiibwa omugagga baagenda okulaba akasajja akazze baakazaalira ludda wa ne baga nti mu kiralo kyente eyo kabaka avaayo gwe tulinda oyo si yenye. Talina na ngatto, talina na mmotoka, talina mbalaasi, tayambadde bulungi, yayambala ekanzu emu yokka ne baga nti ono tayinza kubeera kabaka w'abaki? W'Abayudaaya. Kaakati Kristo abajjumbira okuyigiriza kwe, abamwagala, abamusembeza, they were Gentiles, non-Jews. Amen. Kakati bagenda okulaba afudde agenze mu ggulu. These non-Jews, foreigners bajjumbidde ekigambo kyani kya Mukama. Abasajja bano tebanditunyaga ebyaffe. Mwekyo okukola tubakwayire bakole ki? Tubatte. Ne batandika okutta. Kakati awo
Abayudaaya, they began as the first and foremost persecutors of the church. Ne batandika okutta, ne batandika okubonyaabonya. Kakati kambazeeyo katono. Abayudaaya bakola endagaano ne Katonda w'eggulu mu mwaka 1491 Yesu nga tannazaalibwa. Bakola endagaano nti bafuuse abaweereza ababuulizi b'enjiri mu nsi yonna be bajja okulabirira emizaabibu. Emizaabibu kitegeeza ensi eno n'ekigambo kya Katonda okukitwalira abantu abaki abatakimanyi. Abayudaaya ne bakola endagaano oba tugijjukira katugende tugisome. Exodus. Gena Exodus osome 21. Mangu nnyo. Sagala kuwaayo. Mangu nnyo Exodus 24 verse 1 and 8. Okay? Okuva 24 olunyira olusooka kutuuka ku lwo katukusa olw'omukaaga n'olw'omunaana. Kwesa olw'omukaaga n'olw'omunaana. Musa n'atwala ekitundu ky'omusaayi n'akifuka mu bibya n'ekitundu ky'omusaayi n'akimansira ku kyoto olw'omusanvu n'atoola ekitabo eky'endagaano n'asoma mu matu g'abantu. Buliza endagaano gye bakoze ne Katonda. Buliza. Ne boogera nti byonna Mukama by'ayogedde byonna tulibikola era tuliwulira. Ne bakola endagaano n'ani? Ne Mukama nti byonna Mukama by'ayogedde tugenda kubikola, tuliwulira, tulitwala ekigambo kye tuliraga ensi nti ye kabaka ali omu yekka. Ne bakola endagaano. N'abagamba naye n'abagamba bwe mulikola bwe mutyo ne mumpeeza nga muli bantu bange nange ndibakuuma ne mbawa obulamu obutakola ki obutagwawo kubanga muli bakozi bange ndibawa ebirabo. Ne bagenda batandike bakole ki bakole. Genda mu Matayo 2. Matayo 2 nkuwa the same events. Matayo 2 verse 1. Obwakabaka bwa Katonda bufaananyizibwa n'omusajja n'anyina ennyumba eyafuluma ku makya ennyo n'agenda anoonye abakozi abanaakola mu nnimiro ye. Otusaye maamusoma mu Luganda olusengejje. Kubanga obwakabaka obw'omu ggulu bufaanana omuntu alina ennyumba ye eyakeera enkya okupakasa abalimi balime mu lusuku lwe. Yakeera enkya n'asalawo anoonye abakozi balime mu nnimiro ey'emizabbibu. Oli omukyala yatugambye nti banfuula omukuumi w'emiki. Matayo atugambye nti yagenda n'akeera anoonye abanaalima mu mizabbibu. The alley. What is that alley? Ng'obwakabaka bwa Katonda nga Katonda n'atandika okweraga ensi. That was alley. That is what it means. That was the early morning of the gospel. Yentandikwa y'okubuulira enjiri n'akola endagaano n'Abayudaaya bano. So these were the first laborers. Era Matayo 2 tetugitegeera nnyo ng'Abakristaayo tetugisoma tetugimanyi. That is a prophetic chapter. Bw'amala okugikola Yesu n'ajja mu nsi n'afuuka omuntu n'abeera n'Abayudaaya n'abaganda nabakyalira singa mwategeera okukyalirwa kwammwe. If you understood when you were visited. Kubanga temwategeera n'agamba olw'okuba mwagaana okutuukiza endagaano gye mwakola ngenda okutwala endagaano eno ntiwa abantu abalala. I am taking it away from you. I am taking it away from you. Ngagamba ngenda kujija kumwa Abayudaaya nti we abanaggwanga abasobola okukola ki okutwala ekigambo kyange eri abalala. Era singa ogenze mu bikolwa by'abatume ojja kusangayo ng'abasajja bano Omwoyo Omutukuvu abayiseeko abantu baga nti bano batamidde. Omu n'ayimirira n'abagamba nti bannange ffe tetukoze eki tetutamidde. Mulaba ssaawa yakumeka yakusatu gisanga awo
sawa eyokusatu awo soma wobadde tovaawo wobadde sawa eyokusatu muyabiri abakozi abokubiri agamba bwe yamala olwokusatu n'afuluma essaawa nga ziri ssatu n'alaba abalala saawa nga ziri meka mu bikolwa by'abatume ne bagamba nti banange ffe tetutamidde saawa ziri meka mukama n'alaba abalala n'abagaa nti nammwe kakati mbawadde omulimu bali ngubukoze eki ngubajjeeko abasooka ngubajjeeko kati nguwadde abaki abokusaawa eyokumeka abokusaawa eyokusatu. That is the early church. Abokusaawa esooka bayudaaya abo bajjeeko kubanga baganye okukola ki ogukola kati aguwadde abayudaaya. Kakati abayudaaya bagenze okulaba nga bano batandise ogukola ki ogukola batuta omulimu gwaki gwaffe kati bakole ki n'agamba nti bannange temuntunuulira kubanga omusana gukoze eki gunjokesa. Nolwekyo ekitabo wano kitulaga transition ekanisa ya mukama nga bwegenze ebyafaayo byeyiseemu ng'egenda mpolampola. Gentiles batandise okukola omulimu gwa mukama naye ebintu bizibuwadde. The Jews have rejected the promised Messiah. The Gentiles have taken up the promised Messiah. Nolwekyo abawadde omulimu bagende bakole ki omulimu bagende bagukole the vineyard. Abaama bammange katugende ku maama my mother's children. Tutegedde abaana bammange baali baki bayudaaya ate bano bebasungubwalira bebaluwa the early church full of who? Full of Gentiles. The Gentile based early church. Kakati katugende ku maama ono aluwa. Who is the mother? The mother ojja kumusangayo mu Bagalatiya essula eyokuna olunyiriri lwa 26 nga Pawulo atugamba nti abayudaaya ate n'abagreeki oba and Gentiles bonna abazaala ali omu maama wafaani Yerusalemu. Yerusalemu ekijja ekiva mu ggulu ekigenda okubeeramu abayudaaya and the Gentiles kigenda kubeeramu abayudaaya kibeeremu spiritual Jews baffe naye ng'atuzaala ali omu our mother Jerusalem. Abooluganda nolwekyo abaana ba mange ono is the universal Jerusalem church. Naye wuliriza kano eriyo omuwala ayogera the bride ate eriyo ne abaana bandi bammange. There is the mother and there is the bride. Technically tujja kunoonya akantu awo tujja kasanga mu maaso kengezaako okubalaga nti maama ate n'omugole bonna bali wamu tujja kukiraba we'll see that. Nolwekyo akatundu ako kemazeeko ebiseera kemazeeko esaawa nga nnyonnyola is just half a verse. It's just half a verse, and that half a verse completes sin 2. Now we get into sin 3. Edoluddo otule yo walate nga njagala onyambeko oba oyagala kubyogere. Kakati we have now made a transition into another sin. Kali tukamazeeko, that is the sin, it has gone. We have now entered Act 1 sin 3. Kakati singa obadde nakakalamu ne Babuli nga yo wandibadde obuntu obwo buwandikako bulungi, because every sin is different, the presentation is different, n'ebibaayo biba tebifaanagana. Kakati bo baali bawandika abawandiisi ba Bayibuli abakola interpretation abo translation bo tebamanya what is going on. Enyiriri bazikolanga bwe bafaayo. So you, the Bible student, you now need to find out the truth and set yourself free. Sin 3. Time. Katusoke the setting. Sin 3. The setting is Rome. Rome. What is the time? The 4th century. Ekyasa ekyokuna. Eri mu Buruumi oba Rome. Omukyalo oli waayogerera nti abaana I am black. Kakati mbaze batute wagula ate mu verse 5. Mukalabyawo abateesa amasoga mu Bible.
kakati kwata verse 5 okwate verse 5 okirire wansi into verse 6 part 1 ako ogambe nti that is sin 3. Let us go. Nsomera nti mutuuse ku kiseera kino obukristaayo ekkanisa ya Mukama bwe yagenda ng'ekula kuti at this time, at this moment, headquarter yayo eri Rome, capital city ya Rome, Italy. That is where the headquarter is. Terimu Yerusalemu kubanga baba bakola ki baba bagobayo kakati ne bajja mu Rome ne balyoka bateekamu ekkanisa yaabwe enkulu n'obuweereza bwabwe obukulu. Now listen to this. Bwetandika okusimba headquarter yayo mu Rome ng'abasinga population esinga basinza bakatonda abaki abalala ng'abasinza okusinza obunene era obungi mu Rome basinza njuba. Are you listening to me? Yeah. Tuli bulungi temunabula. Now olw'okuba abantu abasinga okusinza basinza njuba, basinza bifaananyi, basinza miti, basinza miga, basinza mayinja, basinza seasons. N'abantu abali mu kanisa ne bagenda mpola nga bakyusa ensinza yaabwe efaananeko ng'eyo esinga okubeera ludda wa mu Rome. Kwegamba ensinza eyali popular gemanyiddwa nnyo neeyingira mu nsinza entuufu n'eryoka egikola ki egyonoona. Are we together? Yes. Tuli wamu? Tugende mu maaso. Kwegamba the church eyali erina okutwala omusana omutuufu, the true righteousness, the true sun, omusana omutuufu ogwa Kristo nga bw'ogusanga mu Malakayi essula ey'okuna olunyolo lw'okubiri nti omusana omutuufu ogwa Kristo ogwa Katonda gwagendanga gulinga ogwagala okuzikira naye nga kiki ekiguleetera ebizibu? Omusana omukyamu. The counterfeit sun influenced the true sun and diminished the importance, diminished availability. Kwegamba omusana omukyamu guli oguva mu basinza omusana gwaleetera omusana omutuufu okugenda gukola ki nga gubulaabula. Kyovudde olaba omugole ng'agamba nti bannanga ndi bulaaka n'atabutabuddwamu enjigiriza zitya enkyamu embi naye mu butuufu nkyali muki nkyali mulungi. N'alyoka kugamba nti omusana gwakola ki gwanjokya n'abaana b'amange bakola ki bankyawa bambonyaabonya. Factors ezo ebbiri ne zireetera ekkanisa okubula amaanyi. Now I want you to listen properly. Ekkanisa mu kyasa kino ekyokuna ng'egezako struggling okubeerawo, there was a problem. Omusana guno omukyamu nga gusituka nga gusaanyawo omusana omutuufu. The purpose was rising up. Obukatuliki obwa paapa bwali bukola ki? Bwali busituka mpola. Era abooluganda njagala mumanye nti gye bweyongera okusituka nga budda waggulu omusana omutuufu gye gwakoma okudda wansi okutandika okubulaabula. Omugole oli kyavudde akugamba nti bannange omusana gukoze eki? Gunjokeza. Ate n'abaana bammange bansunguwalira. Njagala owuliriza bulungi. Twasoose okulaba ng'ekkanisa yatandika ng'ewininga ewangula nega nedda mu kuyiganyizibwa neva kwawo nedda ate mu kwonoona omusana omutuufu, the right doctrines. Era ebyo ng'obyagala okubiraba bulungi ate another addition ojja kugenda mu Revelation chapter 6 osome essula eyo ey'okubikulirwa 6 olunyiriri olwokubiri olulaga the white horse, ekkanisa ng'ewangula
osome n'olunyiriri olwokusatu n'olwokuna olulaga ng'ekkanisa eyigganyizibwa, ate osome olunyiriri olwokutaano olulaga ng'ekkanisa eyingiddemu enjigiriza ez'obukya ezitali za mazima. Naye there's something you need to understand. Apostasy esinga, enjigiriza ezisinga okubeera embi ezayonoona ekkanisa ate zetugenda okulaba zaalina ensibuko wakati mu Rome ate wakati mu Bukatoliki in the papacy. Buliza bulungi. Mu kyasa kino ekyokuna, the 4th century, obukristaayo bwatandika nabwo okwewola biri ebiri mu kanisa ez'omusana, sun worshippers, bali bye bakola nabo ne batandika okubikola ki, okubireeta okubiyingiza mu kanisa. Ekyo tekikwewuunyisa nti that period teyagwirawo ddala n'olwaleero bweri. Waliwo abantu bangi ab'ekkanisa abeefaananyiriza n'ensi nga bwekola ki, nga bwefaanana. Ne batambula ensi nga bwetambula, ne balya ensi nga bwerya, ne banywa ensi nga bwenywa, ne bambala ensi nga bweyambala, kubanga bintu bya muki, bintu bya mulembe. Oba ensi eyambala sizoni, nabo nga bambala ki, sizoni. Oba ensi erya bya mulembe, nabo balya byaki, bya mulembe. Oyina okwebuuza, ekitabo kino kiŋŋamba ki? What is this book telling me? Nti okwefaananyiriza n'ensi kiba kikulaga nti oli mulabe w'ekkanisa y'ani? Oli mulabe w'ekkanisa ya Kristo. Oba enyambalayo n'endyayo n'eneeyisaayo n'ensulayo n'enkolayo okola ng'ensi bw'ekola. When you think as the world thinks, you soon will act as the world acts. Did you hear that? Am I talking to somebody? Yeah. Now, katugende mu maaso tulabe what happened. Omukyala ono byatuga nti bannange munsonyiwe temuntye nkyali mulungi wadde bino byanyingirira. Biki ebyayingira? Ngenda kubalako ebitonotono. 1. I'm sorry. Kwebyo ebyayingira mu kanisa eri gye twalaba nga ntukuvu nga nnungi ng'eri desirable ng'ewiininga ng'ewangula buli kimu. What happened? Abayunaani, aba Greeks and the Romans baalina bakatonda baabwe ab'amayinja. Bakatonda baabwe baali babasalaasalira amayinja agalaga amannya gaabwe n'obukulu bwabwe. Era ne bw'ogendayo kati n'onoonya ojja kusangayo amayinja agaliyo agaweebwa ekitiibwa ng'agalaga amannya n'obukulu bwa bakatonda baabwe. Amayinja ago, did you listen to me properly? Amayinja ago gaasitulibwa ne galeetebwa mu kanisa. Naye ng'okusooka gaali mayinja g'abakatonda banjuba, sun gods. Naye baagaleeta luddawa mu kanisa. Tebaakomaawo. Amayinja ago agaali galina amannya g'abapagaani aba Rome and Greeks baagakyusa ne bagabatiza amannya g'abatume ba Yesu. The names of apostles were attributed to these stones of the pagans. Ekyo mukiwulidde? Katwongereyo akalala. Okusinza ebifaananyi okwali tekumanyiddwa Yesu ng'ali kuno ne mu myaka ebibiri egyasooka ng'ekkanisa ewangula nako bakuleeta ne bakuyingiza mu kanisa n'ebifaananyi bye baali basinza ne babiyingiza mu kanisa ne batandika okubiwa emikisa n'okubisinza n'okubisaba. Ekyo tekyali mu kanisa ya Kristo. Uliriza bulungi, enjigiriza ya Babulooni eyava e Babeli ng'egamba nti omuntu tafa abeerawo, atuuka butuusi neyefuula kirala naye abeerawo. Mumpulidde?
omuntu akola ki abeerawo kyova owulira nga tugenza okumusika nabaga nti bannange ekyemukaba ye kibakabya kyeki yakati ali mukifuba kyani tafudde ye tafudde waali yali eri musanyufu mwe mukaaba enjigiriza yava Babeli Babylon neyingizibwa mu kanisa nefuuka enjigiriza ya Bayibuli ne bamugyawo ne basigukula enjigiriza ya Bayibuli yali egamba the state of the dead omuntu yatondebwa nga yaggyibwa muki mu nfuufu Mukama n'afuuwa omuka gw'obuki gw'obulamu mu muntu omuntu n'afuuka ki omuntu omutuufu ddala omuntu ng'ekitegeeza nti omuntu yakolebwa ebintu bimeka bibiri ebbumba nakyo ekirala gwani bw'obyawukanya tewabeera muki tewabeera muntu nabo ne baga nti nedda bw'obyawukanya omubiri gusigala kuno omwoyo ne gulinnya luddawa mu ggulu mu kifuba kyani kya Abulahamu oba yenkanawo obunene simanyi kubanga buli muntu oba mwagenda I don't know how large Abraham is ebyo nabyo ne biyingizibwa mu kanisa wuliriza bulungi olw'okuba mu mateeka 10 mwalimu etteeka erigamba tosinzanga biki bifaananyi etteeka eryo ne bakwata akajambiya ne balikola ki ne balijjamu amateeka ne gasigala nga gali ameka 9 ne bajja kuteeka eryokuna eryali ligamba nti otuukiranga okukuuma kyo olunaku olwaki olwa Sabbiiti kubanga ffe tubadde tusinza njuba kakati olunaku olwa Sande lwetugenda okuteeka muli olwa Sabbiiti lukole ki tuluggyemu kakati etteeka eryokuna ne bakyusa awandibadde Sabbiiti ne bateekawo Sande ne bagituuma the Lord's Day gasigadde gali ameka gakyali 9 si ekyo kakati ne baga nti abantu balizuula ne bamanya nti amateeka Katonda yawa 10 agaffe gali 9 tukole tutya ne batambula ne bagenda kuteeka eryo10 erigamba teweegombanga ebintu byani ebintu bya muno n'omukyala waani n'ekintu kyonna n'abazaana be ebiri mu nnyumba temubyegombanga nti akakodyo kali wano kakati wanabagamba teweegombanga ebintu bya muno katutebemu n'akajambiya tubyawule ebintu n'omukazi tubikole ki tubyawule bwe tubyawule tufuna amateeka ameka 2 ate eryokusatu twaligyemu edda kakati bwe tufuna 2 tuba tukulyetiza amateeka 10 gona ngakoze eki nga majjuvu problem solved yes amateeka gasigadde gali ameka gasigadde gali 10 era bw'otunulayo etteeka eryokwegomba omukazi eryokwegomba ebintu gali amateeka ameka 2 songa mu kitabo kya Mukama liriizya lirimu kandabe oba mujjukira teeka kiri ebajjamu eryokusatu teeka kiri ebakyusa eryokuna teeka kiri ebayawulamu ery'ekumi ebyo byonna ne biyingira luddawa ne biyingira mu kanisa abooluganda omugole atugambye temundabula okuba ndi muddugavu bannange naye ndi ntya nkyali mulungi kwegamba nga ekanisa etugamba nti wadde ebyo byonna byantuukako nze ng'ekkanisa nsigadde nga ndi ntya ndi mulungi nnyo nkyali mulungi wadde mulimu ebizibuzibu byolaba mu kanisa kyatugamba that is what the song is telling you waliwo abamu abajja mu kanisa n'alabamu kino n'alabamu kiri bannange ekanisa eno nze sigitegeera jjukira wadde olabamu omubi bw'olaba ekyali kanisa yani yagisasulira understand this eri abagamba nti nze olwokuba nabye n'agenda mu Normandy n'agenda mu Evangelicals n'agenda mu Bakatoliki n'agenda mu Protestant n'agenda mungu mwema anoonyayo maki n'alyoka akomawo wano omanye aba Seventh Day wano temukola bwe muti wano temuyinza bwe muti nolwekyo bwe tugenda eno tusangayo kino tusange tegeera wadde tutukola tuti nabino tetubikola tukyali kanisa yani gye yasasulira tajjangayo dawale gye yasasula. Let us move on, friends. Singa ogenze mu kubikulirwa olabe kanisa ya Mukama eno sura ey'okubiri olunyiro olusooka lw'okubiri ng'ayogera ku kanisa eno eya Ephesus, the early church.
agigambako bw'ati n'agamba nti manyi emirimu gyo, manyi byokola mbitegeera bulungi, manyi n'okubonaabona kwokola ng'okola buli kimu ng'okola ku lwange ate ng'oli mwavu, temwali na kantu, mwali banamagwanga nga temulina kintu kyonna naye mwawayo buli kakumi mulina ne mukateekayo mu kanisa yange. Manyi bye mwakola era manyi bye mukola. Eriyo abantu mu kanisa eno eyaffe ey'aba Seventh Day abataagala kukola bintu ludda wa mu kanisa. Era basanga kanisa basondera kino basondera kiri, nze okusondereza kw'aba Seventh Day Bayibuli Yesu agamba manye emirimu gyammwe gye mukola wadde muli baavu temwalekayo, mwasigala nga mukola ki? Mwasigala nga mukola. It's important to work. Eriyo abasajja n'abakazi muno mu kanisa naye aba Seventh Day bali wano mu Bungereza amasuuti bambala bw'obagamba omukono gwa Mukama ffe munnange ebyamakanisa kusonda olimba, ebya Katonda basonda okutuusa lwalijja nga bakola ki? Haleluya! Kubanga Katonda amanye emirimu gy'abaani, amanye emirimu gyaffe nga tuli baavu naye nga tukola. Singa okirira awo n'osoma ng'agenze mu kanisa, by the way ekanisa jjukira ekintu kino nti Ephesus means desirable, ekirungi. Wali kanisa nnungi ng'oyagalibwa ng'aweeraga ng'oli mulungi. Kakati kirira ku kanisa eddako, that is Sumuluna. Oba mu Luganda tugiyita tutya? Sumuluna. Ekanisa yetegeeza the sweet sacrifice. Nga yeewaayo agamba nti nkumanyi bulungi n'okuwaayo weewaayo wadde n'abaweereza bange baafiira omwo naye okyaliyo nkumanyi ofa bubi n'okola kino naki wadde n'okufa kukola ki kujja naye osigadde ng'okola ki nga Bayibuli kyekugamba. Sometimes in the church as we struggle nga tulwana n'omulabe sitaani n'okufa kwandikola ki kwandijja oluusi naye ekyo tekitugaana tekitulobera kuweereza Katonda waffe wadde okufa kulabika nga nako kuli possible okuweereza okwo kubanga agamba nti nkumanyi osobola okwewaayo. Will you sacrifice what you have and what you do for the sake of Jesus Christ? Ojja kukola ebyo byokola n'owaayo ekirabo ekisinga mu bulamu bwo mu mirimu gyo olwa Kristo. Agamba nti nkumanyi ebyo bikola n'owaayo sacrifice ey'amaanyi nnyo. Naye munange ebyembi eriyo abantu ng'omusumba alina okubeegayirira era abakadde ne beegayirira bannange ekikole kano manya nti toli part of the mugole tonatuuka kubeera kubanga oba oli muntu wakwegayirira tusonde kano nga tukwegayirira tuzimbe nga tukwegayirira tugule emeeza nga tukwegayirira tugule emizindalo nga tukwegayirira muleete emmere gyonoolya nga tukwegayirira manya nti something is not right. Amen. Amen. Abooluganda Bayibuli n'eryoka egamba nti oluvannyuma lw'ebyo nga tuli mu Rome, jjuka tukyali ku setting, tukyali mu Rome, obwapaapa nga busituka omusana nga gudaludda wansi mu mwaka ogw'538 bishop eyali Rome mu kanisa ery'Abakatuliki, the Sun Worshiping Church, baasala ono yagenda okufuuka omukulu w'ababishops abali mu nsi yonna. Ne bawa Bishop of Rome the greatest authority, ate ne bamufuula oyo akebera amazima. Did you hear that? Akebera amaki? Kakati nga bye mwawulidde byonna anaakebera amazima galuwa. Abasigala bonna abatakkiriza ng'oyo bishop omukulu byakebera byakkiriza ne baga nti abo bakukwata nakukola ki nakuttibwa. Era okuttibwa ne kutandika omwafiira abantu abakkiriza Bakristo miliyoni aga 5. Ekanisa n'eryoka esalawo nti katudduke tukole ki tuve wano. Bayibuli n'eryoka egamba nti nendaba omukyalo ono eyali olubuto n'azaala omwana w'obulenzi n'asitulibwa n'atwalibwa mu ggulu, naye ate omukyala n'atwalibwa mu ddungu yeekweke amaleyo emyaka 1260. Listen to that. Ekanisa n'edduka gye twalabye nemala emyaka 1260 nga yeekwese.
kyetwavudde ne tubeera n'omuntu ogugamba nti okwagala okutuufu kusaana okukuumibwa, kusaana okubeerako ne responsibilities, kusaana okubeerako ne protection. Osangayo abakyala n'osangayo abaani who simply do not care about the love they have. Bw'oba olina okwagala okulungi eri Katonda wo, you will protect that love. You will. Ne mu byensi bwe tekitabo kino tekyogera ku byansi, bw'oba olina omukyala oba omwami gwe nga mu butuufu omwagala, you will protect her and you will protect him. Bw'otandika ogamba nze tebinkwatako mmanya nti awo tewali kwagala. There isn't any love. Naye oli gweoyagala ofiirawo noga nti no, wano nfiirawo sivaawo kubanga ono omukola ki, ono omwagala. Waliwo abasajja bano n'abakyala abagamba nti nze kuŋŋamba nti Kristo muveeko, wakiri nkola ki, nfa. Tebaliwo n'amaka bwe gatyo, okuŋŋamba nti omukyala ono muveeko, wakiri nkola ki, nfa. Omwami ono muveeko, wakiri nfa. In human language, in human relationships, abantu ba Mukama tebava ku Katonda waabwe olw'ebizibu bye bafunye mu bulamu bwabwe. Tebava ku Katonda lwa bwavu, tebava ku Katonda lwa kubula mirimu, tebava ku Katonda lwa kubula basajja, tebava ku Katonda lwa kubula baami oba lwa kutazaala baana mu maka. They stay there because He is the only solution they have above everything. Amen. What is the situation you are in today that is about taking you from your Savior? Kiki kyolimu? Kakati bannange nga tukyali mu siina eno njagala nkulage what happened. What happened? Ng'ekanisa emaze okudduka edduse n'evaludawa mu Rome n'egenda kwekweka Roma gy'atajja okugituukako n'egisaanyaawo. Naye njagadde bino nabyo obiwulire because it is very important. Kubikuli wayagambye mu ssula 12 n'endaba omukyala yali olubuto n'azaala omwana n'atwalibwa ludawa mu ggulu, naye omukyala n'adduka ne yeekweka mu ddungu gye yamala emyaka 226. Naye neerekeraawo. Naye ogenda mu kitabo kino ekyo Song of Songs ejja kugamba nti ng'abo ekkanisa yali eyina olubuto n'ezaala omwana w'obulenzi eyaginunula n'atwalibwa mu ggulu. N'ekkanisa ey'omusana omukyamu nayo yazaalayo omwana ow'obuki. Did you hear that? Did you hear that? Ekkanisa ya Mukama nga bwe yaba olubuto prophetically n'ezaala omwana ow'obulenzi Kristo n'aginunula n'alyoka agitwala mu bisenge waggulu. N'ekkanisa ey'omusana omukyamu ey'ekizikiza jjukira nti Yesu Solomon, Prince of Peace, the Prince of Righteousness, omusana omuki omutuufu. Kristo nga bw'ali representative w'omusana omutuufu, eriyo ne representative w'omusana ogw'ekiki ogw'ekizikiza. We shall see that later. Naye kanjogere bwe nti ekkanisa ezadde omwana ow'obuki ow'obulenzi, n'ensi nayo n'ezaala omwana waayo nayo ow'obuki, ne wabeerawo abaana bameka? 2 male children. Kaakati conflict gye tuliko olwaleero gwe kusalawo n'olondamu mwana ani gw'ogenda naye. Which one? Which son are you going with? Because there are 2 male sons. Oh dear. There are 2 sons. Which one are you going with? Now, listen. Kakati kankolage omwana oli namubalaze eyasoose nti ye yajja n'afuuka omuntu n'abeera naffe ne tumulabako ne tumuwulira ng'ayigiriza n'agenda ku musalaba n'asasula ebbanja n'agula omugole n'addayo mu ggulu n'atwala erinnya lye mu ggulu era gy'ali akomawo kutwala omugole gwe yakola ki gwe yagula. Ate eriyo omwana ataasasula bintu talina gwe yagula naye ayagala atwale. Ekyo nno kizibu ne mu kanisa mwekiri tekiri mu sitaani yekka. Ye ne mu kanisa abagala batwale nga tebalina kye bawaddeeyo. Ekyo ebyo kati tugira tubyeka. Kakati omwana ono ow'obulenzi atalina kye yasasula ate ayagala atwale yeeyisa atya? Listen to this. Omutegeere omwana oli eyasooka omutuufu ow'omusana omulungi yasalawo nti ekkanisa yange nja kugitwala nagifiirira nagisasulira.
I am its God, ndi katonda waayo era ndi musumba waayo. Bw'atyo bw'agamba. Kakati njagala owulirize ku bino. Njakugezaako mbisome mu Luzungu nti singa oba towulidde ennyonnyola yange, at least you can get it in full in English. Temwerabira nti abasajja abatudde awo bagezaako okubayamba kulaba nti you get at least the version of the English in the slides they show over there. So try to listen and look over there to see if we are in resonance. Now, katudde ku mwana ono omulala, oba wali tokimanyi nti eriyo omwana omulala. Katugende tubuuze Pawulo mu Batesalonike ekyokubiri, essula eyokuna, atugamba atya? Essula eyokubiri olunyiriri olujja kuba lwakusatu n'olwokuna. Batesalonike ekyokubiri atuuseeyo anyambeko. Aziyiza era yeegulumiza okusinga buli kintu ekiyitibwa Katonda. Wuliriza bulungi, genda mu maaso. Oba ekisinzibwa n'okutuula n'atuula mu yeekaalu ya Katonda. N'atuula mu yeekaalu ya Katonda y'omwana oli omulala eyazaalibwa, genda mu maaso. Nga yeeraga yekka nti ye Katonda. Wuliriza ne yeeraga nti y'oli omwana ate yagenda mu ggulu, genda mu maaso. Wuliriza. Temujjukira nga bwe nali nga nkyali gye muli nababuulira ebyo. Ne bw'olekeraawo nti eri omwana ono atuula ne yeegulumiza n'agamba nti yenze ne yeeraga nti nze Katonda oli eyagenda. Omwana oli taliiwo. I want you to listen to this if you have not been listening. Number 1, nja kusoma mu kitabo Rome as it is. Roma nga bw'eri olupapula 18 agamba bw'ati mu Luzungu, given in Rome from our palace the 10th of February 1817, the jurisdictions of the most holy pontiff and father in Christ, our Lord, our God, the Pope. Mukama waffe, Katonda waffe, ani Papa. The great encyclical letters of Pope Leo X11 agamba what? We hold on earth the place of the Almighty God. Ku nsi kuno ffe tulinawo ekifo ekya Katonda ow'obuyinza bwonna. Decretals zigamba bweziti. The Pope has the power to change times, abrogate laws, dispense with all things, even the precepts of Jesus Christ. Papa alina obuyinza okukyusa buli kintu kyonna ky'ayagala n'okukyusa amateeka n'ebyo Kristo omulenzi oli asooka byassaawo ayinza okubiggyawo. Akatabo akalala, Prompta Bibliotheca, article Pope number 2. The Pope can modify even divine law. Papa ayinza, alina obuyinza obukyusa n'amateeka agaava ag'emirembe n'emirembe nago akyasobola okugakyusa. The Catholic Encyclopedia, volume eyokuna, olupapula 53 agamba bw'ati. The Church, after changing the day of rest from the Jewish Sabbath, or the 7th day of the week, to the first day, Sunday, and put it in the 3rd commandment, and made it to refer to Sunday as a day to be kept, as the Lord's day. Ekanisa yasobola okukyusa sabbiiti y'Abayudaaya ey'olunaku olw'omusanvu n'egituma erinnya erya Sande nga lunaku lwa Katonda olw'okusinzibwako. Martin Luther agamba bw'ati, ono yali bishop wa Rome ng'atuula n'omukulu oyo w'atuula. I know that the Pope is Antichrist and that his seat is that seat of Satan himself. Manyi nti Papa yoyo awakanye Kristo mu butuufu era n'entebe kw'atuula y'entebe ya Satan kw'atuula. John Calvin n'agamba bw'ati, we call the Pope the Pontiff Antichrist
oyo papa tumuyita awakanya alwanagana ne Katonda. John Wesley agamba bw'ati, he is in an emphatic sense the man of sin, and he increases all manner of sin above measure. Oyo omuntu oyo ye muntu ow'ekibi, omwana w'okubula w'okwonona, era ayongeza ekibi ku kibi, ekibi ku kibi. Jane Knox agamba bw'ati, Pope should be recognized as the very Antichrist. Cardinal Balmo agamba bw'ati, all names that in scriptures are used apply to Jesus Christ by virtue of his office as the head of the church. All these names apply to the Pope. Buli manya gonna goleeta mu nsi nga gakwata Kristo, amanya ago gonna geego gakwata ku Papa. Muliriza nakano mu katabo The Catholic Nature, July 1895. The Pope is not only the representative of Christ on earth, but he is Jesus Christ himself. Only he is hidden in a human flesh. Papa ye representative simusigire wa Yesu Kristo kyokka, wabula mu butuufu ye Kristo yennyini naye ayambadde omubiri gw'obuki. Kambuuza ekibuuzo kakati bapapa mu nsi mulimu bameka? Omu ate oli eyawummula yafa takyaliwo. Kakati mbuuza ekibuuzo, ba Yesu tuyina bameka? Ebyo saagala kubigendamu, katubirekere awo. Now listen, Bayibuli eyogera ku kigambo okuvvoola omwoyo omuki ng'ekiri ekitayinza kukola ki. Kambabuuza ekibuuzo, okuvvoola omwoyo mutukuvu kitegeeza ki? Okitegeera otya? Ansa ziri bbiri. Kanzikuwe Yokaana 10. Otuusayo maama, soma. Ansa ziri wano. Yokaana 10. Olunywa lwasatu Musa ugamba lutya? Soma maama bw'oba otuusa. Asatu n'asatu mu esatu. Agamba nti naye ne kitange tuli omu. Ulira Yesu yayogera. Olwasatu lugamba Abayudaaya ne bamuddamu nti olw'omulimu omulungi tetukukuba mayinja, naye olw'okuvvoola era kubanga gwe oli muntu ne weefuula Katonda. Okuvvoola omuntu kuba nti muntu naye ne yeefuula ani? Kuvvoola. That is a terrible sin. Now that's the description number 1. Ke kasooka. Ate akookubiri, oliyo kimanyi nti okuvvoola kujja mu bika bibiri. Luka 5. Okuvvoola okusooka gw'okuba nti oli muntu ate ne weefuula nti oli Katonda. Ekyokubiri Luka 5. Otuuse? Nkuwolunyiriri? Soma 2. 20 and 21. Agamba ati awo bwe yalaba okukkiriza kwabwe n'agamba nti omuntu ebibi byo bikugiddwako. Yesu no yayogera. Abawandiisi n'Abafalisaayo ne batanula okuwakana nga bagamba nti ani ono ayogera eby'okuvvoola? Ani ayinza okuggyako ebibi wabula Katonda yekka? Okuggyako Katonda ani? Kwegamba omuntu okulowooza nti oba okwogera nti asonyiwa ebiki ate nga muki? Kuvvoola omwoyo muki? Mwoyo wa Katonda. Ebibiri Roma yabutonda webiri olwaleero. Papa asonyiwa ebibi, Papa Katonda. Ebyo byonna byayingirira ekkanisa ya Mukama ne bigireka ng'eri awo. Teteredde abantu nga balowooza kitesaana olw'okuba tekola bino tekola biri. Naye omukyala bw'abadde asoma ekigambo kino bw'abadde ali n'agamba nti bannange nga amayima g'ekkadali nga
Kateni za Sulumani bwenje bwembiri. Simanyi bwe mwamutegedde. Temwamutegedde kubanga ekyo kyetaaga kunnyonnyola. Kateni za Sulumani. Kateni z'Oluganda kiki? Entimbe. Era kateni entimbe. Ng'entimbe za Sulumani. Bwenje bwembiri. Ng'agamba omusana gwanjokya gwanfuula ng'entimbe za Sulumani. Omusana bwe gukubako, what happens? Gukyusa complexion yo, gukyusa skin n'ofuuka black, not so? Ate singa omusana gubadde nga mungi nga gugwa mu maaso go mu luguudo ng'oli eno, kiki kyolaba eri? Olaba ng'eriyo ennyanja amazzi, n'olaba eriyo ebintu ebikola ki? Ebyenyenyanyeenya, so nga tebiriiyo. Omukyala kyagamba nti the church has been influenced. The church, omusana gusobola to penetrate and change complexion. Osigale bwe gugwa ku ntimbe za Sulumani ne guzikumbako bwe ziti nga zonna zikola ki? Zitemata. Zirabika nga teziri settled, nga teziri stable. N'ekkanisa kyegamba wano nti I look as if I am shaking, as if I am stable. My complexion has been changed, but has been done by sun worshippers. Abooluganda, njagadde nkubuuza ekibuuzo. This is the history of our church. Weeraba ng'oli ludda wa? Where do you see yourself? Where do you see yourself? Ebigundi ebyokuyigiriza bigenda okujja. Some of them will shock you and surprise you when you consider what the enemy of the church has done to destroy the church and what that enemy is going to do. Ekitabo kino kitutwala kuva mu biseera eby'okumusalaba to the last minute when Jesus is going to come back. Kigenda okulaga nti this is how it is going to be to the very last minute when Jesus returns. Nga kitegeeza nti ennaku zino ze tulimu mbi nnyo era tusaanye okussa essira n'okusoma ekitabo kino tukitegeere kyekyogera kulamu bwaffe ng'abakristaayo nga tukyali mu nsi muno ensi kyegenda okutukola omusana. The counterfeit church kyegenda okukola tekikola luli weyati abantu 5,000,000. No, he's going to repeat it. Teyajjawo mazima ageyajjawo neyaleeta buli kimu kyeyaleeta. Then it is going to do it even in our times. The question is, will you stand? And are you moving in the race? Oli mu lugendo lino twalaba olw'okudduka mu nnyiriri ziri ezisooka ennya. Kakati as usual njagala okulaba oba mubadde muwuliriza kubanga wadde kino kiringa sermon, it is a teaching. It is a lesson being delivered. I want to check kulaba oba mwina bye mutegeddemu bye tubaddemu. Nja kubabuuza ebibuuzo bitonotono. Asooka okufuna answer, so mukono waggulu otubuulire if you can understand that. Then I can measure, I can understand if you've been following. Number 1. Omugole agamba, twamulabye nga ayitawo n'agamba nti abaana bammange bansunguwalira. Who is the mother? Ani maama waabwe ono? Alina answer? Yerusalemu. Bwangu nnyo mwebale nnyo mwebalege. Omugole agamba mu siina ey'okubiri. Ono omugole agamba mu siina ey'okubiri. Arepresenting ani? Ayimiriddewo ku representinga kanisa ki? Kanisa ki? Togamba kanisa. You have to. Erwa. Which church is this? Omugole ono ayiseewo gw'osomawo. What does she represent? Ekanisa y'abatume, the early church. Awulira ate y'Abayudaaya. Awulira. You have to be following. Teeka waggulu omukono ombuuze if in case you didn't understand. Who were early church? That is the right. Early church. Bw'ozikonfuzinga tujja kusangamu ekanisa nnyingi naye nga zonna zikola ekanisa etya emu naye nga zigenda amannya gakyuka olw'ebiseera bye ziyimiriddemu. So you have to know that. Every church is different. Every of us is going to give us a different church. Naye nga it is the same church. Now,
bani bana bali abasunguwalira ekanisa eyo gye mwogeddeko kanisa kimpozi ekanisa yasooka bani abagisunguwalira abayudaaya abayudaaya bagisunguwalira batya balaga batya nti ffe tusunguwadde bamukuba amaki mu mwaka ddi 34 ekyo kyakomya ki ekyo kikolwa kye bakola kyakomya ki endagaano kyakomya ki kyakomya endagaano gye bakola nani bagikolera wa mu ddungu mu mwaka ki 19 bugumu mwebale nnyo ne bagamba nti byonna tunakola ki tunabikola kaakati beeganye endagaano gye bakola ki mukama yabalonda dde okukola omulimu gwe at what time yabalonda ddi katonda okukola omulimu gwe n'abafuula abakozi be yabalonda ddi ng'enjiri etandise okuvaayo the early days of the gospel work kakati bwe gubalema baguwa baluwa the Gentiles bagubawa ddi ku ssaawa eyokusatu on the Pentecost, on the day of Pentecost. Mwebale nnyo katugende mu maaso ekanisa esavaivinga ekoze emirimu gyayo bigira emyaka terina headquarters mu Rome ebintu biganyi nesalawo edduke egende mu ddungu gyamala emyaka emeka gyegenda okumala emyaka emeka kaakati mu myaka gino 2026 gyatandika ddi 538 kiki ekyaliwo ku olwo genda mu maaso atandika okuyimuka n'ayimusibwa n'afuuka omufuzi w'amakanisa ameka bonna obwapapa ne bukola ki ne butandika mukoze bulungi muwuliriza bulungi kaakati omuntu okuvvoola katonda alina okukola ebintu bibiri oba kimu whichever you do naye tusanzeyo ebintu bibiri byalina okukola kwefuula katonda n'okwogera nti akola ki asonyiwa ebibi kaakati obubi nga buyingira mu njigiriza ya Kristo n'okwonoona ekkanisa ye waliwo ebintu ebyakolebwa ebyakolebwa mbulirayo kimu kyomanyi baleeta amayinja agaava mu abaali basinza ki enjuba ne bagayingiza mu masinzizo ate kirala bakola ki tebakomaawo amayinja ago bagakola batya bagateekako amanya gabaki gabatume mwebale nnyo ne bongayo ekirala bakola ki baleeta ebifaananyi bye baali basinza eri mu bukafiiri babireeta luddawa mu kanisa ne batandika okukola ki okubisinza mwebale nnyo eteeka limu baasala nti lino etteeka katulikole ki olwebyo bye tuleese katulikole ki lyaliteeka lyakumeka balikola ki naye olwokuba baze nga bagamba nti bannanga ate tubadde tusinza biri enjuba yaffe kakati ate banna bayudaaya bali bo tebasinza njuba kakati etteeka eddala ne balikola ki ne balituusa liriwa lye batuusa eryokukola ki erya sabiti omwali sabiti nebateekamu ki ne gasigala nga gali mwendo baga nti bannange tulina ekizibu abantu bwe balikibuuza tulyogera tutya nti tufunye solution bagijjawa ku lyekumi ne balikola ki amateeka ameka nga solution bagifunye nabo balina amateeka ameka 10 mwebali nnyo muli bayigiriza muli bayizi balungi nnyo oba olina ekibuuzo kyotategedde oba mbadde ku sipiidi waliwo obugambo gambo bwendese nga tobutegedde ojja kufuna akakisa obuuze oba obuwandiike naye mu byonna twalaba nga ekitabo kye kitugamba nti wadde ensi eneefuuka etya ne beefuukira mutegeere nti oyo eyabagula abaagala atya nnyo tagenda kubaabulira anjagala nga kitalo kunjagala njagala olw'ekisa kye nangera mwagala. Tumalirize n'oluyimba olwo.